yatandika emisomo gye okukyaba kadde primary school jamali le kibiina ekyomusanvu olwo neyegatta ku nyenga seminale mu 1994 yasomerako e Katigondo National Major Seminary mu 1972 okutuusa mu mwaka gwa 1974 ono yava wano yegatta ku Gaba National Seminary gye yakugukira mu ddiini olwo mu 1979 neyegatta ku University eya Clermont Farandi mu Nganga erya Bufaransa bwe yaveno yagenda mu ggwanga erya Italy neyegatta ku University eya Pontifico mu kibuga Rome. Ennaku z'omwezi munana omwezi ogwokuna omwaka gwa 1978 ono yatikkira obusesoroti ku lutikko e Lubaga yalondebwa okubeera omusumba w'essaza erya Kasana Luweero mu 1996 n'afuuka omusumba eyasookera ddala okulembera essaza eryo ono ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'omunana omwaka 2026 yalondebwa okubeera Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala era wafiiridde ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'okuna omwaka 2021 ng'aweza egy'obukulu 68 Sasanga batebi BBSKATI fina Gambuuze.